Okumala ebbanga ababaka b'ekitundu ky'e Karamoja bazze balaajanira omukulembeze w'eggwanga akyuse mu bukulembeze bw'e Karamoja nga balumiriza nti baminisita bonna bazze abalondera tebamanyi ensonga zaabwe nga Bakaramoja. Oyinza okugamba nti omukulembeze w'eggwanga okusaba kwabwe yakuzzeemu oluvannyuma lw'okulonda Peter Lokeris ku bwaminisita omujjuvu w'e Karamoja mu lukalala olupya olw'abaminisita. Kati Abetoolerwako ensonga z'e Karamoja baaniriza okuwa omu ku munnaabwe ekifo kino nga basuubira nti wakubaweereza okusinga ababadde mu kifo kino. This minister, this elder and this seasoned politician and administrator is going to give us what we require. Our ambitions, our prospects will come true. So for us, we're really happy and we have hope that at least with Peter now in charge and with all of us having experienced a lot of problems in Karamoja, I think we can put our hands together and make sure our own home becomes a home to live in. We are very grateful. Bano bagamba nti baminisita ababaddeko babadde tebategeera kyetaagisa kukyusa mu Karamoja. Like for example, we came to government, when we were in parliament, we requested government to give us money and it was appropriated to a tune of 39 billion, which money was to act as a key to ignite development. What happened? They started distributing themselves in terms of iron sheets, in terms of maize grown in Karamoja, in terms of goats, giving shoddy things and killing the little which were there. How can you say better little utilized for a purpose that you can grow? Charles Topoth agamba nti omukulembeze aleme kukoma ku kukyusa minisita yekka wabula n'abakozi abalala mu minisitule y'e Karamoja. Please, if the minister has been brought new to the cabinet list of Karamoja, please work on the technical part, sweep out the PS, technical staffs, take them to other line ministries so that we have new ones and a new minister to begin a new day for Karamoja. Dr. Gerard Kareija nga mutunulizi wa nsonga z'ebyobufuzi agamba nti Okuwa Lokeris ekifo tekimala nga tebamuwadde bikola omuli ssente. Oyinza okukola emirimu n'ogituukiriza. Kati minisita omupya ajja kukola kusinziira gavumenti weetuuse. Ayinza okwongerako naye tekijja kuba kinene. Bw'obanga tewaliwo enteekateeka endala ng'ekyusisa engeri gya zooni eyo ewadde efunamu obuweereza bwa gavumenti. Katugambe ng'abakozi ba gavumenti abaliyo, ng'amasomero agaliyo, enguudo gavumenti zeyagala okuzimba, ne ssente ziri mu bajeti y'eggwanga. And government must fulfill most of its promises, particularly the social well-being of the population. Yes, we have hospitals, we have schools, but the livelihood of this population is very bad. The animal population, our own difficulties with the security system. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.